mbyogedde mmasunsule. Kubanga Mungu agamba mu Qur'ani ti inna a'tadna lidh-dhalimina nara, omuntu omulyaza amanya wa muliro musabe tumusabira Mungu amwokye omuliro. Mukabine okuli bakayivula. Omuntu omulyaza amanya wa muliro. Era Katonda agamba mu Qur'ani tetuwala omuntu omulyaza amanya talina jiji, lwaki egaana okwanukula? Tujja kusaba Katonda atwanukule kati abasirikale babajjeeyo.